Nkwanga. Nze Geoffrey Nkwanga. Okay. Abamu no bantuuma Kasuku. Lwaki bakwita Kasuku? Anti kati nze nazanyanga Kasuku mu luyimba lwa Baby Deo Kawanga Yogera. Kawanga Yogera kiki ekyakutta kati oyo omusajja eyali mu vidiyo eyo nga ayogeza Kawanga. Yono Geoffrey Nkwanga goyogera naye akadde kano. Tuzanyiremu oba tuweemu akapera nga oba olyamu Baby Deo enseeno. Bwebutyo obulamu bw'ensi bwebutyo bwe bubeera naye nga gaali mawulire ga ntiisa. Gaali mawulire ga ntiisa. Deo yagenda yali mukwano gwange biwanvu. Ebya Deo yali mukwano gwange twatambuza obulamu ekiseera kye twabutambuza paka Mukama lwe yamuyita. Kakati ate nange nentandika olugendo lwange nga nze. Naye nga nazanya mu luyimba lwe. Deo yali anjagala nnyo being nti nalina talent nga nze mu kuzanya katemba nga nsobola ate nga ne mu kuwandiika nsobola kati nga twakwatagana ng'abantu bwe bakwatagana ne tukola oluyimba lwa Kawanga Yogera olwo oba Kasuku. Okusooka oluyimba olwo baali luyita Kakiga. Kakiga? Bwe twalutumba. Nti ono Kakiga yali alunda nte mu ttale. Kakati ebiseera ebyo ne wabaawo fight ya Eddie Kenzo ne Kasuku. Kati ne wabaawo guy bamuyita Dosa Dosa. By the way, Dosa Dosa yali promoter, music promoter. Yali yeyita MSS. Naga nedda. Kati bwe tuteekawo Kasuku kikola ne tukikyusiza obudo ne luva mu Kakiga ne ludda mu Kasuku. Era ne tulutuma Kasuku. Luyimba ne lukola bulungi. Obulamu ne tubuddewo ne butambula. Paka bambi Mukama lwe yamujjulula. Kama amusaasira omulemire. Enkoko y'emiggo omanye abasajja balina emitwe emyogi. Oyo mukulu wange Emmanuel Boogere alina omutwe nga gwokya. Era lwakuba Katonda bambi obulamu teyawangaala nnyo. Boogere yafiira ku myaka 28. Naye Boogere ye muntu eyalabanga ekintu enkya n'akuwa oluyimba. Kaakati waliwo mukulu wange sitole yali bweti. Waliwo mukulu wange mwali Mityana omwo bamuyita Kintu Peter. Wa director wa Kinda Contractors alina essomero New Bright Angels bamumanyi bannamityana. Kakati mukulu wange oyo yajja Mityana wabangawo mwannyinaffe lwakuba kati yawummula bambi. Awummule mirembe n'ajja n'akyala ewa mwannyinaze oyo bwe yakyalayo aze ku bugenyi. Ate omuko bwe yajja emiggo teyamukuba miyitirivu. Ngera oluyimba bw'oluwuliriza agenda okwennyonnyolako okwennyonnyako nti ndi mwannyina w'olinga emiggo gyamulidde dda. Kati bigwa mu matu ga Boogere nti kintu kye bamukoze bamukubidde emiggo ewa Nalubanja tegirojjeka. Kaakati Boogere wagenda okuyita wiiki emu ng'awulira nti nga bw'omanya abakyala yadde n'obuwompoza aba batono ennyo ngera bwe wabiwuliranga nti omuko yankanda emiggo. Kaakati ne bibeera bwe bito lwakuba oluyimba lulimu akantu kennakwata kennalabamu akaali ak'amakulu akayinza okuyamba buli omu nti nno ak'okwanjula ako yesi nti n'omwami simanyi ti fuba nnyo mukyalawo nti fuba nnyo omukyalawo okumanya ewammwe wali ntalo ali kusanga n'ennyokaawo n'amukambula oli mukola kyeri abakyala bahafuwa okiraba nti omuwala afunye omusajja we era ne bwe biba si bintu byambaga n'amutwalako ne mubazeeyi abantu b'ekika ne bayitibwa ne wabaawo ng'engeri ya pate buli omu n'amanya omuko oyo n'omuko n'amanya abakadde be n'amanya nammwe bakoddomi be ng'omuko bw'abeera atuuse nga ne bw'atuuka kiro oli basanya omuko okutuuka ttirwa n'enkoko nze enkoko gye nalye nateete nalya ya miggo saalya zino eziba n'ebyoyo enkoko ze. Kakati amakulu mu kyo nti beera ne mukyalawo neefuba okulaba nga bakumanyi otuuka gye bamuzaala. Kakati gye emiggo egyali mukulu wange Kintu Peter. Kati Boogere n'atuwamu oluyimba. Kati mukoddomi waffe oyo ye oluyimba luno yafunako kopi? Saamanya. Nali muto. Ojabuuza Frank. Ojabuuza mukulu waffe Frank nti muko oluyimba olwo yamala n'alutegeera. Ni Kintu Peter. Kintu Peter. Njamubuuzaako naye nga waliwo ne mwannyinaze ayinza okuba nga amanyi sitole y'obutuufu. Maama Twaha ali awo mu Kazangola asomesa ku Kazo Summit. Somero bayita Maama Twaha Topista Nalubwa Topista. Kati yabeera nnyo ne Boogere
kati story nja mubuzaako yajjo jimbulira obulungi ambulira omukoyo yabimanja byaggwera nja kuddayo mubuuzeeko mwanyinazo ekyo kirungi tulabe nti oba n'oluvannyuma omuko yamala n'agatta Peter kubanga nti awo oba owemusa bwekiri oba yamala n'agatta Peter olw'emigo gye yakola ki oba oli mwanyinaffe ye embeera eyo obusungu yabukkakanya ati amala n'agamba naye omukulu yabiyimba mu luyimba olwo gye byaggwera nti nambalira empisatu emitwalo nakinkwasa nga nejjanjabisa egyo kati sitege omanye ebiseera ebyo emitwalo 3 ndowooza zabanga sente nyingi kwa oluyimba olwo lwali ndowooza nga lwa 98 New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'osaabaaya engatto ensawo z'abakyala jackets jeans n'ebirala tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzite China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala omukyalo omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryagulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57 B is a hotel and bar tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24 tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 Asatumunya, you are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo era tukozesa ba producer abalina obukugu kati gwalina essomero kwaya naawe omuyimbise kinoomu jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records. Okay, nate muntu wange nkwebasa okubanga okyangoberera nze Muzungu David ndi wano ndi ne muganda wange onankyaliddeko wano tugenda mutegeera mpola mu maaso awo gye tunagenda nga emboozi eno tuginyumya Sseruganda nsaba tuleme kukozesa budde bungi tubeere nga tubuuzaako ba Sseruganda ne bannanganda okusinzirira eyo yonna gye bali basebo ne bannyabo mbalamusizaako yonna gye musinzira okutulaba. Amanya gange nze Geoffrey Nkwanga ndi musajja muyimbi esebo. Okay, Geoffrey Nkwanga oyina ekintu kyonna ekiyinza okubanga kikujjukiza oba abantu kye basobola okubeera nga basinziirako okutegeera mu kisaawe kino ekya Kadongo Kamu? Mpozi mu kisaawe kya Kadongo Kamu kye basobola okunzijjukirako nayinamuko ku bantu bange abayimbi ba Kadongo Kamu. Yes sir. Nange nayimbako ku Kadongo Kamu. Yes sir. Newankubadde kati nakyuse nenzira mu style endala naye nga nayina mukulu wange baali bamuyita Emmanuel Boogere oba Emi Boogere abamulabako yayimbiranga mu Peking yayina mukyala we nga bamuyita Sala Boogere abayimba obukodyo bw'omukwano era nga mukulu wange yawandika oluyimba obukodyo bw'omukwano abalumanyi buli omu njazika amatuugo
yenze munnamwene leero mbirese ebinyuma kati yayiwandika oluyimba olwo mukulu wange bamuyitanga Emmy Boogere kati mugenzi era twamuziika awo mu Kiyinde waffe Mityana Essebo naye yali muyimbi yayimba oluyimba enkoko y'emiggo eddagala ly'obuganzi n'endala nnyingi lwakuba biyiseeko emyaka bambi naye nga yali musajja muyimbi ate nga muwandiisi mulungi. Okay, kati nga tetunaba kugenda maaso kubanga kati otutumye emirimu giringa ebiri tulina okubanga tutegeera ku gwe gwe tukyaziza ate era tubeerenga poliisi yagenzeeyo munaye oyo gwe bafiirako kati tubadde tunoonya abantu bangi nga beebuuza ku omugenzi Emmanuel Boogere tebamumanyi abamumanyi bamumanyiiko katono bamanyi kano ak'omu kisaawe nga beetaaga okubeera nga bategeera ku Emmanuel Boogere. Naye kati tugenda kukozesa omukisa guno tugenda kufunamu emirundi ng'ebiri. Omulundi ogunaasooka twagala tusooke tutegeere ku ggwe. Otugambye gwe Geoffrey Nkwanga. Nze Geoffrey Nkwanga. Abamu no bantuuma Kasuku. Lwaki bakuyita Kasuku? Anti kati nze nazannyanga Kasuku mu luyimba lwa Baby Deo Kawanga Yogera. Kawanga Yogera kiki ekyakutta kati oyo musajja eyali mu vidiyo eyo nga ayogeza akawanga yono Geoffrey Nkwanga goyogera naye akadde kano tuzanyiremu oba tuweemu akapera nga oba olyamu Baby Deo enseno bwe buti obulamu bw'ensi bwe buti bwe bubeera naye nga gaali mawulire ga ntiisa Deo yagenda yali mukwano gwange biwanvu ebya Deo yali mukwano gwange twatambuza obulamu ekiseera kye twabutambuza paka Mukama lwe yamuyita. Kakati ate nange nentandika olugendo lwange nga nze naye nga nazanya mu luyimba lwe Deo yali anjagala nnyo being nti nalina talenti nga nze mu kuzanya katemba nga nsobola ate nga ne mu kuwandiika nsobola kati nga twakwatagana ng'abantu bwe bakwatagana ne tukola oluyimba lwa Kawanga Yogera olwo oba Kasuku okusooka oluyimba olwo baali lwayita Kakiga bwe twalutumba nti ono Kakiga yali alunda nte mu ttale kakati ebiseera ebyo ne wabaawo fight ya Eddie Kenzo ne Kasuku kati ne wabaawo gayi bamuyita Dosa by the way Dosa yali music promoter yali yeyita MSS naga nedda kati bwe tuteekawo Kasuku kikola ne tukikyusiza obudo ne luva mu Kakiga ne ludda mu Kasuku era ne tulutuma Kasuku luyimba ne lukola bulungi obulamu ne tubuddewo ne butambula paka bambi Mukama lwe yamujjulula Mukama amusaasirawo mulemire ffenna nno lwe lugendo bwe kiri nze naawe nooli n'oyo eyeeyita ow'ekitalo naye lwe lugendo naye enkomerero ate munaye ab'ekitalo abo bagenda bubi. Nze juzi nalabako bwe baziika Dr. Samson Kiseka naye nga mu kuziika Dr. Samson Kiseka yaliko gundi vice president wa Uganda era nali n'eddwaliro wano awo okutuuka okuyitawo nti Kiseka ewa Kiseka nikyava ku gundi ku ddwaliro lye waliwo ddwaliro lyayo dokita kati olaba kuli Aga Khan kati waliwo nga barracks ekyo ekikuba ekiweta bweki yes waliwo basirikale n'abajasi be basulawo eryo lyali ddwaliro lya Dr. Samson Kiseka newafuuke wa Kiseka n'agenda ng'alanda paka eno nga ku shamba akedi kati eri gye baamuziika amagye gaali gawembedde nga ge gakuttewo naye kati munnange baamuleka ali mu njegere zokka nakiraba ng'ali mu kajegere ga mu nsi ennamba nga baamupimirako ako naye ye ate wa mukisa nti yagenda ogenda nga bakyamwagala kati nafuna omukisa nali ngenda Aleptong ninkyamakerera okugenda we baziika pulezidenti w'eggwanga Dr. Milton Obote ng'ali mu Lusenge wali eyo gye baamuteeka ali mu kasiko ali mu ensiko emugizeeko yenna so baganda bange ebigambo bino tubyongera si mu bubisi lwe wa bukyayi
naye tunuulira ssaawa yo envanyuma egenda kufaanana etya. Omanyi kibi nnyo okutuuka nga abaana bo abantu babayisaamu amaaso ne batakutwalanga na muntu, n'abamu abaana batuuka okubeera nga badduka. Nga omuntu buli watunuulira omwana wo najjuka mwana naye atuuka nga amutunuulira bubi. Naye kyandibadde kirungi tulivampinga ensi yaffe oba n'ebikolwa byaffe ng'omukisa gukyaliwo. Ng'omukisa gukyaliwo. Nze ngenda kuwa example. Ebigambo bingi nnyo byayogerwa ku omuyimbi Ssaalongo Hamani Ssemakula Basudde era n'atuuka n'ayimba oluyimba Akaalo k'e Bubondo. Naye okimanyi nti okutuusa ensi eno erivaawo sisuubira muntu agenda kutunda kyalo Bubondo nga Hamani Basudde. Bwe kiri population era singa Bubondo yeteekako gate wet nga buli ayingira asasula era naawa ne reason nga tugenda mu offices ne bakubuuza ensonga kyekuleese nti Hamani Basudde. Era ojja kwesanga nga income eyandibadde nga eyingira mu Bubondo eyingira mu kulwa Hamani Basudde nti yali branding ekyalo era ekyalo bajja tuuka ndowooza naliri erinnya Bubondo likakane bafuulewo Basudde nga woolaba Kabaale Bugonzi waawe we yafiira. Era nawo waatunda nti Kabaale Bugonzi ewa Basudde. Buli weyogera ku Kabaale Bugonzi omuntu najjukira Basudde nti yatuuka n'akola ki n'alya ekifo ekyo ekya Kabaale Bugonzi era ekyo kimanyiddwa nga ki Kyabasudde ng'ekifo ky'Abasudde. So bantu bange abali eyo byebimu ku bintu bino byetugezaako okubeera nga tukola nti olunaku olwaleero weekube mu ttooki okyuke. Tulina pulezidenti waffe abanyigirize His Excellency Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu yali muyaga era nga ensi teri muntu ayagala nakubeera nga yeekuusa ku kigambo music olw'abaana abo nti naye ensi gye yagendanga ekyuka ate munnaye banne be yatwala eri. Omanyi nti abantu bangi bayingira mu music bayingira mu activities embi n'ennungi naye nga beegomba bantu abo. Naye okimanyi nti nga we yabatwala ate we yabakomyawo ate n'abayingiza ewalala. Abaana bayitirivu. Abayimbi tebaalinanga office gye bayingiramu. Kati si be bakulembera za office. Parliament terimu abayimbi banabitone kumpi 20 nga bakozesa ekitone kyabwe. Yes. Ebitone byabwe ate ne bibatuusa ku kirala. Wali omuyimbi yalinga mudongo. Wetwava ku badongo abadongo beba Emmanuel Bogere bakwasitegera ekigambo budongo ekyo kiwanvu mu ndowooza naye genda owuliriza oluyimba lw'Abasudde abayimbi mutuveeko kubanga abayimbi obudde obwo baakolereranga walagi baakolereranga mmere ya leero nga wajja watuuka watuuse n'ayimba ne bamuwaayo obuwalagi n'anywa ye eyo sho n'abanga akoze eki kati wafunayo ono nga ategeera nti nze show yange enkoze eki njimaze. Baali tebeeyisanga bantu baali nga kintu ekyesisiwaza. Jjukira nti n'obudde obwo endwadde we zajjira n'obukyafu abamu baali bakyafu banyumizako ku mwami ono Muzeeyi Ssegamwenge Misiya Ssegamwenge mbu olunaku lwe yalekerawo okuyimba waliwo olunaku lwe baali bagenze waliwo ekivulo ekyali bali backstage kakati baba bali backstage kati olidde yavajja abaana ne bajja ne babikula ekiveera bati oba baali baana oba bavubuka bakukya ne babikula ekiveera bati emabega eno backstage ne babikula ekiveera kale lengera betugenda okusasulira mbu nabo bazitwa balabe nno kati Muzeeyi Ssegamwenge n'agamba guno omulimu teguli mu kitiibwa n'agasigenda kudda mu bino era we yakoma teyadda ku stage. Nga mu bufunze ebiseera ebyo omulimu tegwaweebwanga kitiibwa. Kati tuzze wano mu mulembe guno gw'abavubuka nga bazze ogwo ne tuva mu bali abadongo ne tuyingira mu mulembe gw'abayaga. Kati abayaga eyo regimu naye egenze ekola ki abayaayi okuva mu njaga mwemuva obuyaga akoganga babalaba nga abayaayi. Yes. Nti kati be bantu abali mu office naye nga abo bantu bange eno tuzzeeyo just kugira nti eyo yali project ya government kubanga
population y'abavubuka yali egenda ekula era abantu abamu abayimbi abaliwo by then abavubuka oba abayaga babakwasa obuvunaanyizibwa obw'okubeera nga bakulembera bannaabwe naye nga okutwalako population y'abavubuka abamu mu direction eyo kubanga bangi baali basomye nga tebalina mirimu tebagenda kufuuka kizibu eri gavumenti kati nga balina okozesa omukisa ogwo abavubuka population endala wayazigatte bayingire erudda eri kati kumbe kye batamanya nti omuggo gwe wakola ki gwe weeyolera omuggo gwe wakola ki akabaka weeyolera ekakulumenta kati bano nabo oluvannyuma tyate laba omukulu waavaayo eri najja n'akola ki n'rebranding ekintu kye yakola tikati saa zino buli muvubuka yenyigidde mu byobufuzi edda eki twalinanga abantu nga ne ku kyalo okimanyi nti oyo alina okubeera mu byobufuzi. By the way olaba Bobby oyo olwaleero ne bw'anaaba tafunye entebe alina omukululo gw'atadde alaze omuvubuka nti osobola kubanga ye ayinza obutafuna mukisa ayinza okugufuna oba obutakola ki kubanga kusinziira ku nteekateeka ya Mukama yamanyi nene bw'aba tagufunye agenda kwogerwako n'abalala bagenda kujja bangi nnyo bakole ebintu bingi kwekkiririzaamu nti yatuwa Beni Kiwanuka wayogerwako nti entebe teyagifuna naye n'okutuusa kati akyayogerwako. Anyway kale bantu bange munatusonyiwa naffe tuli bannayuganda ebitambula mu Uganda tuba tubiraba. Nkyali ne omugenyi wange Geoffrey Nkwanga muyimbi wa Kadongo Kamu muyimbi wa bandi ate ava mu family enyimbi ya Kadongo Kamu ey'omugenzi Emmanuel Bogere ye muwandiisi w'oluyimba obukodyo bw'omukwano. Mukadde nzaalibwawo Mityana mu Kiyinda. Bayitawo mu Kiyinda Kisira. Mu Kiyinda alimu ebitundu bibiri waliwo Kiyinda A ne Kiyinda B. Kati Kiyinda B mu Kikatuliki ate Kiyinda A mu Kisiraamu kati nze nzaalibwa saidi zeno mu Kisiraamu naye nga ffena tuli awo mu Kiyinda. Ozaalibwa mu Kisiraamu naye nga tuli mu Siraamu. Kakati oludda olw'ekyengulu lw'Abasiraamu olw'ekyemmanga si lw'Abasiraamu kati nze ndi ku lw'ekyemmanga n'ekitundu awo wonna wakazibwako mu Kisiraamu kubanga era ekkubo olisala guba muzikiti nekyandibadde eky'Abasiraamu kati nze kino kigo ky'Abakatuliki ate eno Kisiraamu kati nze ndi saidi eno mu Kisiraamu naye nga siri Musiraamu. Ozaalibwa ndi mutabani w'omugenzi Jojo Wilson Kavuma abaawuliranga ku nnyimba z'omugenzi Emmanuel Bogere yayimuyimbanga nnyo. Wilson Kavuma ye taata wange mubazi ekibibi galaji yali musajja mubazi bayitangawo ku kibibi galaji teyali galaji wabula ekyalo bakiyitanga kibibi galaji esebo nga maama wange ye mugenzi Nankya Merida ye ate twamuziika ku kaalo bakayita Namutidde era bw'oba owulira era ennyimba za Bogere mwekali nti tine namutidde nja kutuuka akaalo kali eyo singayo akakuuma maama kakati akaala tekali olwo terulimu enkoko y'emiggo so by the way nga wadde tukyali ku bulamu obwo mpaako a brief story about enkoko y'emiggo. Enkoko y'emiggo omanye abasajja balina emitwe emyogi oyo mukulu wange Emmanuel Bogere alina omutwe nga gwokya era lwakuba Katonda bambi obulamu teyawangaala nnyo kuba Bogere yafiira ku myaka 28 naye Bogere ye muntu eyalabanga ekintu enkya n'akuwa oluyimba kaakati waliwo omukulu wange sitole yali bweti waliwo omukulu wange mwali Mityana omwo bamuyita Kintu Peter wa director wa Kinda Contractors ayina essomero New Bright Angels bamumanyi bannamutyana kakati mukulu wange oyo yajja Mityana wabangawo mwannyinaffe lwakuba kati yawummula bambi awummule mirembe najja n'akyala ewa mwannyinaze oyo bwe yakyalayo aze ku bugenyi ate omukobwa yajja emiggo teyamukuba miyitirivu ngera oluyimba bw'oluwuliriza agenda okwennyonnyolako okwennyonnyako nti ndi mwannyina w'oli ng'emiggo gyamulidde dda kati bigwa mu matu ga Bogere nti kintu kye bamukoze bamukubidde emiggo ewa Nalubanja tegirojjeka
kakati boogere wagenda okuyita wiiki emu ng'awulira nti nga bw'omanya abakyala yadde n'obuwompoza abo abatono ennyo ngera bwe wabiwuliranga nti omuko yankanda emiggo kakati ne bibeera bwe bito lwakuba oluyimba olulimu akantu kennakwata kennalabamu akaali ak'amakulu akayinza okuyamba buli omu nti nno ak'okwanjula ako yes nti n'omwami simanyi ti fuba nnyo mukyala wo nti fuba nnyo omukyala wo okumanya ewammwe weewali ntalo alikusanga n'ennyoka awo n'amukambula oli mukola kyeriyo abakyala bahafuwa okiraba nti omuwala afunye omusajja wo era ne bwe biba si bintu byambaga namutwalako ne mubazeeyi abantu b'ekika ne bayitibwa ne wabaawo ng'engeri ya pate buli omu n'amanya omuko oyo n'omuko n'amanya abakadde be n'amanya nammwe bakoddomi be ng'omuko bw'abeera atuuse nga ne bw'atuuka kiro oli basanya omuko okutuuka attirwa n'enkoko nze enkoko gye nalya ennateete nalya ya miggo saalya zino eziba n'ebyoyo enkoko ze kakati amakulu mu kyo nti mbeera ne mukyalawo neefuba okulaba nga bakumanyi otuuka gye bamuzaala kakati gye emigga egyali mukulu wange Kintu Peter kati boogere n'atuwamu oluyimba kati mukoddomi waffe oyo ye oluyimba luno yafunako kopi saamanya nali muto ojabuuza Frank ojabuuza mukulu waffe Frank nti muko oluyimba olwo yamala n'alutegeera ni Kintu Peter Kintu Peter nja mubuuzaako naye nga waliwo ne mwannyinaze ayinza okuba nga amanyi sitole y'obutuufu maama Twaha ali awo mukazi Angola asomesa ku Kazo Summit somero bayita maama Twaha topista nalubwa topista kati yabeera nnyo ne boogere kati sitole eyo nja mumubuuzaako yajja ogimbulira obulungi ambulira omukoyo yabimanja byaggwera nja kuddayo mubuuzeeko mwannyinazo ekyo kirungi tulabe nti oba n'oluvannyuma omuko yamala n'agatta Peter kubanga nti awo oba owemusa bwekiri oba yamala n'agatta Peter olw'emigo gye yakola ki oba oli mwannyinaffe ye embeera eyo obusungu yabukkakanya ati amala n'agamba naye omukulu yabiyimba mu luyimba olwo gye byaggwera nti nambalira empisatu emitwalo nakinkwasa mbenga nejjanjabisa egyo kati sitege omanye ebiseera ebyo emitwalo 3 ndowooza zabanga sente nyingi kwa oluyimba olwo lwali ndowooza nga lwa 98 kale muganda wange so otugambye gy'ozaalibwa nti ozaalibwa Kyenda Mityana n'otugamba ne bakadde bo ozaalibwa mwaka ki? Nazaalibwa omwaka 1986 otwaliriza emyaka 39 onootera ofuka anti Livingstone Kasozi yagamba nti ku mulembe guno gwe tuliko ow'emyaka 4 agenda kubeera jjajja w'abajjajja nga nti gye bujja omuntu okukula n'atuusa emyaka 4 yajja kwewuunyisa ng'ekyalo nebaza Mukama kubanga kati ne mukulu wange gwe twogerako boogere yafa wa 28 kitegeeza bw'olaba ng'otambuddeko n'oweza emyaka egyo gye tutuuseemu kati Katonda aba akusaasidde nange nzijirira naye kansabe Mukama Katonda ansobozese entuukeyo anyway so muzaalibwa abaana ameka? Mwani mutaata mu maama mpozi bataata bakola ne bamaama obwolumu kati bataata baffe taata waffe yatuzaala mu bamaama ab'enjawulo kale sifunanga budde babala tusooke tutunuulire mpozi nekyengenda okujjukizaamu mbadde nkujjukiza mu famire nti mulimu boogere tulina n'omutabani omuyimbi mutabani waffe muyimbi mwana wa mwannyinaza Izonti sister wange yazaala Izonti ndowooza ekitone era ndowooza olaba ekiva oyo bamuyita Kyazike baaba wange Kyazike abeerawo muwabigalo Emityana yazaala oyo omwana Izonti era Izonti mutabani wange toddaawo n'obuuza Izonti kyobula Izonti okuyimba owulira ne bwaba ayimba tageegenya ayimba bulungi kitone yakiyonkera ddala nekinoga oyo mutabani wange so tubadde ku maama muzaalibwa abaana ameka?
maama yatuzaala abaana 12 naye nga mutaata waffe yatuzaala abaana 9 asooka n'azaala abasatu n'azaala naffe abaana 9 naye ku mulembe guno omukyala n'okuwa abaana abasatu oba okame bwekiri naye nga yatuzaala abaana 9 naye lwakuba abaana 9 tulabika tusigaddewo abaana ndowooza nga 12 tusigaddewo abaana nga 8 kubanga bali abo yasooka okuzaala omu yafa ababiri we bali waliwo omukulu wange omu bamuyita Mujabi ali awo kusala amalodi awo mu junction awo nga ku kalenda awo abamanyi Mujabi bamumanyi awo oyo mukulu wange kaakati ne mube yazaala mutaata waffe omwenda boogere yali omukulu n'afa waliwo omwannyinaze Naalongo naye yafa yakafa omwaka oguwedde ogwo yali amuddako ne wabaawo abajja nga baddako nze kati ninga kati mu baana 12 nze ndi wa 10 ababiri abasembayo badda ku nze omulala mwogezi wa ku mikolo bamuyita Lubowa Richard abeera nnyo ne mwami wa Malabaluna Boyo babeera babiri omu bw'abeera aleesa abako omulala abeera waka mwogezi wa ku mikolo Mukama yamuteeka awo omulala mubeera naye muno mu kitundu kyammwe bamuyita Sekiranda ali mu bya mmere n'abalala omulala mwannyinaze asomeza Kazo Summit awo bamuyita Topista omulala Samali Christine n'abalala kale so obulamu we butyo ne mu butandikira Ekinda Mityana Mukinda Mityana tukula obulamu buno obw'okusoma bwo wayitayo nasomako nasomako so nali wano ne Muswaswangule so nangamba nno nze ndi musajja muyivu owaddala Muswaswangule oyo twasisinkananga nnyo ku Mozart awo era kyali ewange kakati ebyokusoma kwange nzikiriza olyose n'ombuuza kusoma kwange okwo mulimu akatundu nsaba Mukama nsaasire bwe mba ntuuse gye ndaze olugendo lwange luno nga saagala bwe mba nnyumya mboozi yange nkabuuke kakati mukukula bwenze nga nkula mu bulamu buno mwe tukulidde natwakuliranga wa mirundi 2 mu Kiyinde wa maama mu Kiyinde wa taata nenamutidde wa maama taata waffe yalina amaka 2 mu Kiyinda wano nenamutidde gonna gaali ga musingo kati nga oyituyinza okugenda wa maama netumalayo ebbanga oba gyo byate nojja nosomerako mu Kiyinda kati twasomanga bwe tutyo nensomako primary nensomerako ekalangalo RC nensomerako Champs gye natandikira nenzira Mityana mu Kinda Kiyudaaya kalangalo sono mutetema yeyo side gye baziika Godfrey Muwaya Kayanda bamuzika mutetema kakati kati ekalangalo lino gye baziika AK47 era yeyo kakati natwatambulanga netuva namutidde netujja ekalangalo netusoma kale tusoma primary eyo bwe tusomera mu Kiyinda nasomerako ku St. Noah mu Kiyinda nenzijanga bwenzire namutidde bwe tutyo twawona twalinga bwe tutyo bwe tusoma n'osomerako eno bwetyo paka lwe natula P7 mu Kalangala Lasi kati awo okuyimba ne kukwata akati kakati obiseera ebyokugere ng'ayimba naye nga tuli baana bato kati bwogera tuukaafa mwaka gwa 2002 waliwo abavubuka baya inspiringa bangi ku kyalo namutidde nga bonna baagala okubeera nga boogere kati mwabo mwe mwali munywanyi wange omubamuyitanga Sally Anthony Mukama musaasire yawummula Sally najja ewaka nansaba ewa maama n'agamba omwana yali ansingako ku myaka nga nsingako emyaka ndowooza nga 5 aba akusinga nansaba ewa maama nanga maama omwana oyo nsaba omumpa agenda ayimbe tutandise ekibiina kyaffe ky'abayimbi ku kyalo maama naye yali mukyala muyimbi nga alina ekibiina ky'abakyala ku kyalo ky'osimba onaanya be babayimbanga ku kyalo be bayimbiranga Honorable Kiwanda abo beesimbyewo ne babayimbira bwe bayitangamu ne bagenda nga bayitawo naye abasajja abo kakali naye nga bamaama bayimbira Bakiwanda abo bayagala Bakiwanda nebigwa naye nga maama yabayimbira bambi abo baani waliwo n'abalala nga tuli baana bato tulaba yayimbirako ku Bakirenga Honorable baani badi ewa Bushagala baani nga maama ekibiina kiki kati najja nansaba ewaka Sally Anthony
natutandika ekibiina netutandika okuyimba twakiyitanga basooka kwavula. Wano wetuli ndowooza kibiina lwayita basooka kwavula mwabulako kukyusa kitebe mu kireewa kati netuyimba mpolampola nti kati bambi nga simanyi kuwandiika nyimba ate nga sali awandiika ennyimba olwo namala P7 kati story eyo mpanvu eyange nesali mugundi eyo mpanvu basooka kwavula gitasingazi tetwakubanga engoma zaffe nga tukuba engoma nga tusobola okutimba akakaali kaffe ne tukuba engoma ab'engoma ne bakuba kakati engalabi ne zikuba ne bateekawo waliwo musajja yali alina kyadungu ng'aleeta kyadungu n'akikuba ne tukuba engoma ne batabulamu kyadungu ekyo nga kirina beesi ssebo nga bagikuba nga tukuba show yaffe n'ebeera y'amaanyi. Ebyomu olumu bijjawa ababasooka nkugambye twakubanga ngoma kati sali yali mu ekereziya famire yaabwe yali yekereziya taata we nga musomesa era nesaawo nga kukyalo bamuyita musomesa ewa musomesa Yakobo Kafeero kakati nga engoma z'ekereziya zibeerawo zisulawo abasali be batereka ebyekereziya kakati naffe bamaama nga waliwo gwe bayimbira lwa Bushagala era Bogere yawandiika oluyimba olwo nti buno obugoma twaweeyazise tetulina bwaffe ekizibu ekyo kituli bubi singa ddi okkiriza n'otuyambako okutuwa ebivuga ekibiina kino okyandikuze nnyo Bogere yaluyimba kakati oyo ddi lwa Bushagala yafa kati ndowooza n'abawo engoma kati engoma ezo nga tujjayo bujja mugate eza kyaki eza kyaki ezo nga si nnyo n'ezino nga bwetusaba nti ngoma sali yali mwana wa mpisa nnyo ku kyalo ng'abantu abakulu bamuwuliriramu ngaga nti maama tusaba ku ngoma bamuwa buwi ngoma netutandika okunyumirwa obulamu kakati olwo ekivulu kyaffe ekyo kyammeka ekyabasooka kwavula kyabanga kya 10 oba 3 2 bwe biri abato 100 abakulu 3 bwe kitongera bumanye ebyomukyalo byali biseera by'omwaka gwalinga 2 awo bwe watyo ng'abantu bajja ne bayingira lwakubanga bw'omanya ebyekyalo effujjo nga lingi nga waliwo ab'emitima emibi batukolako okwonoona baagala okulwaniramu ne babitutamya okitegeera naye kati wakati mu kuyimba mba neebuuza tukoze tutya kati sali wajjene Kampala ye yali ansingako ku myaka ayagala ku recordinga nyimba bwe yajja n'ajjako ewakasajja awo ku Nairo Theatre bwe yatuuka anoonya butya bwayimba n'abako abantu be yakwatagana nabo ne bamuyingiza mu studio na recordinga tape yali ya Christmas tetukyamanyi na gyeri yali egambye yawo nsimanyi era Christmas sikyalujjukira bulungi ndwerabidde naye nga tape teyatambula nnyo naye nga yafulumya luyimba lwali lwa Christmas kakati kali tuba tuyimba waliwo omwami olwo njukira namala okusoma myaka giyiseewo wakayitawo ndowooza emyaka nga gigenda mu 3 kakati ne wabaawo omwami bamuyita Judy Bukenya yali agenda graduating kakati nga Father Lule wamuwulirako Father John Lule ebiseera bye yali bwana mukulu w'Ennalugi ku kigo ky'Ennalugi waliwo ekigo kiri bakiyita Nalugi Parish kati kiri mu diocese Nalugi Parish kiri mu diocese ya Kinda Mityana kati waliwo Father Lule yali bwana mukulu w'ekigo ekyo nga alina omwana gwe yaweera Father Lule yalina ekisanga aweerera abantu olinga bwamusanyusa oba alina talenti nga amuweerera bw'aba talina busobozi kati Father Lule nga yali yaweerera Judy Bukenya oyo okiraba nga yali yaweera Judy Bukenya agenda graduating nga kati graduation party ngeri ku kigo mu Ennalugi kati Bukenya oyo yalina mukwano gwe nfanfe nga yali Bashiru Sempalubega kati ye mupi wa Mubende municipality Honorable Bashir Sempalubega kakati omwami Bukenya bwe yatuuka graduating kakati olw'okuba sali yali wa mukyaki nnyo ate nga bamumanyi muyimbi Father Lule n'amukubira essimu n'amugamba sali nina mutabani wange agenda graduating njizaayo oluyimbo gy'osanyuse ku mukolo ogwo sali nampita naŋŋamba omanyi waliwo omukolo oguliwo gwe tulina okuyimbako n'abinnyonyola ne tuwandiika oluyimba sali n'awandiika oluyimba kuba nali sinayiga kuwandiika ebiseera nga sinatandika kuwandiika sali netulupracticinga bulungi nnyo
graduation party netuuka netulumba enalogi twayimba ku mukolo netuyimba olwava ku stage bwe tuti oyo mwami Bashir Honorable kati Honorable Lubega Bashir Mubende n'atuyita n'abuuza musoma kofenti nedda tetusoma twagala kuyimba n'aŋŋamba tojja kusobola kuza kitone kyo nga tosomyeko wakoma mu kyakumeka konze namala P7 ko oli nti wakola mu kyakumeka nti namala senior 4 n'agamba nti kati gwe mungenda kuba ebiseera ebyo yali November nga gwako nga baana bagenda kuwummula baana bagenda kuwummula naga ati kati ku lunaku lwe bawummula abaana waliwo omukolo oguli ku ssomero eryo muwandike oluyimba nga lukwata ku kino nekino mujje mu Kiganda muyimbe ku mukolo gwe n'omulama bwe guti nga bwe mweteekateeka omwaka ogujja mujje mutandika okusoma netugenda netweteekateeka netulinnya netugenda mu Kiganda netuyimba netukunkumula ennyenje okusoma kuda nezeyo neŋŋamba nze abantu bange biseera bebaze batata wange yali akyaliwo ne mama nga weebali netubagala tugenda kuddamu kusoma nti ekindi gaye tuddayo kusoma neŋŋenda mu Kiganda ku Kiganda High School nentandika senior 1 nensoma nga sisasula wabula nga baŋŋamba bugaito mulama bwe kuti waliwo essomero kyetaagisa kino wandiika oluyimba nga mpandiika oluyimba lw'essomero ekino bwe kiti wandiika oluyimba nga training nze nabeeranga mu ssomero nga musomesa ne baba asoma nga neetaaga abayizi bagenda mu kwaya kuyimba mu sukulu kwaya ngamba mujjaku nga bagenda kujja nti kati ffe tukyasoma lesoni ng'esobola okuyimirira nkwanga abaana abeetaaga waliwo ekigenda mu maaso eyo lesoni neeyimirira bajja kudda olulala nze bwe nali mu ssomero bwe nti kaakati nensoma paka essomero eryo lyalikoma ku Olevo by then nemaliriza senior 4 nenvaawo sali waliwo essomero baliyita St Mugaga liri mu gundi awo era mu Kiganda ye bwe yamugamba nti genda ku St Mugaga nja kusasulanga fees agenda tuuka ku St Mugaga ng'ate waliwo father yamuweereranga ebuyambi ate ye bwana mukulu wa ku St Mugaga yamugamba bugambi jangu osome oli namala senior 6 nange awo nemalirawo senior 4 netuvaawo kakati netujja netutandika otambuza obulamu eno mpola mpola netutandika okuyimba kwaffe netutandika ensi bwetyo okuyimba kwange bwe kwatandika era nentandika nalikodinga oluyimba olwasooka olw'ettaka oluyimba lwange olwasooka lwali lwa Kadongo Kamu natandikira mu Kadongo Kamu oluyimba olwo lutambula lutya nti Ai kabaka wange gunsinze njogere ku ttaka Buganda eggwawo ddala Abaganda mwajjawo obusungu obw'amaanyi bazzukulu ba Buganda bangi eno balajana ettaka ly'olina olitunze n'abaana bw'ozadde olibatuuza watunda ettaka naye mugwana kikolimo eky'amaanyi mube nga mubonaabona abatunda ensibo yammwe bwe lutyo bwe lwali oluyimba lw'ettaka oluyimba lunasookerako ku recording 2008 biseera ebyo twasinkananga ne David nga alikodinga Kapaapala nga tuyisinganya ku Mozati Kapaapala mujjukira 2007-2008 awo bwe wati kubanga Kapaapala yaliwa 2008 asikaka 2007-2008 awo enewe tujja kugira naye Kapaapala yafuluma 2008 ene nze kyenzijjukire bulungi ku Kapaapala oyo era simanyi David Lutalo oba watuuka omwami oyo yamunoonyako Bob King omwami oyo yakolanga ku UBC nga alina program Monday to Friday okuva ku ssaawa 6 paka ku ssaawa 11 nga bukya era omwami oyo yanjagaza nze okusoma kwange alinamu omukono kati nalindanga ennyimba ezo ye nga takuba nnyimba nkadde akuba nnyimba z'abaana bapya kubanga omuyaye ganja we yajjira njagala mbalabe nga kati awo ne Gia River we yajjira ani agina 2006 nali ku Gia River y'ebyo biseera yes nali ku Kaliro High School 2006 Kampala nzijayo 2007 kati bino byenkugamba ne Kapaapala mwennyini ojja mubuuza nali ku Kaliro High School twalina akasiisira kafe
kasisira kapeke twasulanga mu Antone ka 13 naye nga nazo zitulemerera kati nalaba omuto wange Suna Ben nga nyimya ku story ye Masaka nga nange nzijukira naye kati mitwale 13 ntuuka ne mpulyanga nsobola okwesuula mu jjulume nange nenkapangisa emyaka Land Road nange nemuteekako ki yakayumba kano konga naye kati obuyumba bwonna baabujja n'omuwe 3 gwe mwaka olulala naye efujjo lino bannange baba oloza akatambye emabega n'oga bannange obulamu kati sister nalina sister wange Aunty Sarah nga fenno twakula nga tetulina basenga taata bazaalibwa abaana abo basatu kati twakula ate nga bakulu baffe betuyita ba anko betuyita ba anti kati Aunty Sarah oyo ntuuka ayagala nfuge naye nga sister wange emuddako gwakubiri ayagala nfuge yali musawo ku kaliro moddo olwo brother gwenzirako Saamu ataddeko nnyo ekifuba atayagala mpangisa embeera enzekka olwo nali mulwadde first term saagisoma senior 2 entunuka yankwata emalako emyezi kumpi 8 tewagitunuza mutoyi nenjira emyezi 8 ebyo byonna twabikola naye bakangujukizeemu ekirifana entunuka lumu yankwatako kati entunuka yannumako ku kyalo eyo namutidde kati nebagaa nti kakati genda entunuka eyo eddagala lyayo ogenda mu toyi gyotagendangamu n'ogitunuzamu naye natabala ekyalo namutidde nga noonya toyi gyesigendangamu ekitegeeza ati ekyalo kiba kyalo nga bagaa nti ku kyalo genda ogitunuze mu toyi gyotayingirangamu ng'oli wa mu kyalo ng'olina kugenda ate ku mutala mulala kuli toyi gy'oyinza okuba nga togigendanga wali nga n'obudde buli nga buli wootuuka wammwe buli wamu nga wammwe ennaku zino oli akegenda mu toyi ku kyalo kuno gyotagendangamu ng'onoogijjawa so tuuka brother kubanga baje nali nva ku Namutungo babiki college kati banzizayo ku kaliro high nga kwe nasomera senior 1 omulundi gwange ogusooka wensoma senior 1 third term saagisoma naye lwakuba Saamu nandi mutaddeko nnyo embeera naye yambeererangawo nnyo mukulu wange kati baali bamuwa fees ndowooza nti kati olwaleero abaana abalina talents bangi kati senga okeera enkya olwaleero n'owuliriza ennyimba zange ennyimba za Geoffrey Nkwanga n'ozijjayo n'oziwuliriza luyimba ku luyimba olaba nze n'oluyimba lwo nalulaba ku TikTok era lwe lwampaliriza kubanga nze nali nkumanyi ng'omuntu twali mu 2000 eyo mumeka nga 2021 wentandika okugoberera ng'ongoberera ku Facebook era nateekayo oluyimba lwa gundi kifaananyi kya Emmanuel Bogere no nateekayo obukodyo bw'omukwano olwa Regina Nalukwata version neŋŋamba naye eddoboozi lyani lya Sarah Bogere kati wavaayo nga ndowooza mu kusooka tewanfuna bulungi ng'oŋŋamba oluyimba lwani ono yaddamu ludde naye nkugamba naye sooka osome omutwe awe twatandikira kati ndowooza enkeera n'otukwatagana okutuusa ne leero kati mba mpita ku TikTok nendaba oluyimba noonya omulimu wasoma n'omala noonya emirimu okeera okutuula bikuswaza abantu bo balina essuubi eriwerako mu ggwe bewakandanga empiya bwe bigaana batise ewalala tumanye nti lwakiri ofaayo naye ate yasoma okumalako okeera n'olera engalo oswaza oluyimba olwo luvuze nnyo balirayo nebaza abasajja ba CBS kubanga tutobye nnyo n'endongo eno ng'osobola okugenda ku zirediyo n'osasula abantu noni n'omuwa ssente zo n'alya ssente zo n'atakukolera naye nze kyensinga okwebaza n'ogabana n'ebivumo kati waliwo omuyi kati yagenda n'ebweru eyo yakolanga ku biiti namuwa ssente zange n'azirya n'atankolera olaba ndowooza ne tudda mu kusika omuguwa oba ali mu Amerika nze kyemmanyi takyakolako naye ebiseera ebyo yali wakabi okitegeera naye nga ssente yazirya n'atankolera olaba ndowooza so oyo yekka bangi naye nze kyensinga okwebaza oba najja wa chance
nze bwenkeera enkya nenteekola oluyimba lwange ku CBS mpulirirawo nga luvuga olaba ndowooza kati neebaza nnyo mpozi omwami gwe neebaza mwami Wamala Barnaba ate oyo akinkwatiramu nnyo mwami Wamala Barnaba oyo simanyi oba nyinza tomuwulira nti oba ojja kuwulira otegeere nti oba nti alukubi naye Lwakiri amanya n'amanya nti Lwakiri bwe mba mmaliriza ebirango bino kankuba oluyimba lwa Geoffrey Nkwanga by the way mwami Wamala oyo ekintu Mukama ekimu ku bitone Katonda bye yamuwa kye bayita okutegeera kye bayita omukwano amanyi omukwano amanyi nti nolera mwami Wamala taba na service gy'asobola kuwa n'agiremera si nsonga oba omusasula oba tomusasula ye bw'alaba nga talina kyafiirwa ng'alina kyasobola okukolera akikolera abantu bangi tebakimanyi kati mwami Wamala oyo bambi ng'ogyeko ekyokubeera nti tuli ba ku kyalo kimu ng'ogyeko okuba nti family friend kuba mwami Wamala netta mwami Wamala omugenzi Toofa yali mukwano nnyo gwa taata wange ate nga bali mu bizinensi zezimu bali basajja babazi kaakati nze saamumanya mutegeeredde Kampala kuba ebiseera ebyo nze nali muto naye mwami Wamala ndaze omukwano mu ndongo yange simulojja omukwano mu gundi olaba sina bagundi bokka olaba na bino ebyaffe bye tukola nti bangi by the way ogenda kunzijukiza oluyimba olwo ndiwe mukoddomi wange Walisimbi Brian nduliwa olwanoonya emirimu naye aluteeke benenyumirizaamu mu kisaawe kino ekya entertainment nga basobola okukkiriza nti Muzungu eyanzimba nno nange ndowooza y'ensonga lwaki nkyali mwavu ffe mu industry omuntu alina omutima ogwagaliza okutavaayo okujjako ab'ekibuli abo babeera bulungi naye ffe nti nkwateko ono nkwateko kubanga kati saa zino nandibadde nkugamba sooka okwateyo emitwalo 10 okunsisinkana weebati webakola olwo n'asigala nga akudaaza kubanga nzijjukira wankubira essimu naye nembaako n'ebyali binsumbwa naye era nfubye nnyo nange okujjukiza kati waliwo olunaku olumu lwankubira essimu lwali lwakumika lwansindikira message nonga sebo jangu enkya tukole naye ng'ekyamazima olwokuba nina nali n'ebinsumbwa waliwo abanziba nga bw'owulidde bwe nyumya abanzibira mu takisi kati nga nange omutwe gukyetooloola nenga era kwe kujja naye endongo eno tusanze obuzibu bayiza n'omuntu omulala gwe nnyinza okwebaza mwami Luugo oyo wa CBS munnaye bantegeera era ndowooza abantu abantegeera ne bandabamu talent ba CBS abantu bangi beebuuza n'abayimbi ab'amannya beebuuza ne bagamba naye Nkwanga sente mmeka z'oteeka ku CBS siina yadde ekintu kino nkigamba abantu terminologies ezikolesebwa mu promotion abamu ze batamanyi tulina bannaffe abamu nga tebamanyi kuzimba mikwano nga tamanyi kuzimba mukwano tamanyi kukuuma mukwano gwa namaddala nga abeeranga gundi nti olumala okukwagulako ekyo kyalina nga mukola ki ng'akitaate mugenda kusisinkana awalala naye engeri gy'okwatamu abantu yesinga naye olaba ebyo bye muyitamu naffe tubiyitamu nze Muzungu David sirimu ku TV ne radios naye nga sirina we baali bampadde okujjako Ssaalongo Sunabe oyo nkyogera lunye era naye akimanyi n'abakimanyi yandaba mu talent nampeereza kadongo kamugaze ku bukedde era ne programu esookera ddala ku bukedde nkase twali naye ne tudraftinga ne tukola ki n'embeera eno nga nkubiranga amasimu ne tunyumya ye yantwala ku bukedde ne tukola kanjogereko katono ku Sunabe oyo omwami omulaba Sunabe njukira twali twakakola oluyimba lwa Kawanga yogera tuli ne Baby Deo tulina gye twali tulaga naga akanyimirireko wane wakyali wange mala omubuuzaako ne tukyama ku radio Buddu olunaku lwe nasobola okumitinga Sunabe era tammanyi tasobola kuŋŋamba nti ammanyi bwansanga naye omutima gwe nalaba New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya engatto ensawo z'abakyala jackets jeans n'ebirala tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop namba 2 okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku
Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzite China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self-contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mitiana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsaggo ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsaggo Nakawuka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records. Tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero, kwaya, naawe omuyimbise kinoomu. Jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records